mbalayirira mutya Katonda sente z'okujajamya okutuwonoonera sente tukyazireeta mu church mwe muli kundiga muzigamba zibuka amaaso nga nammwe bennyini church ze muba kuŋŋanyisa sente okuzimba ziri mu mannya ga families zammwe kati nabo mubazibula amaaso mubagambe nti n'ebizimbe bye muli mu kuzimba biri mu mannya gammwe bye mubalimba musima muzimba zibikisima muzimba church ze bayita bikisima ze zikoze zitya muzimba ezo church bannansi zammwe z'abasumba na families zabwe omusumba munnaku ntono nnyo teweewunya okubanga church baziriramu bimansulo nze mbabuulira amazima oba business ebbeeyi so bw'oba owulira ng'olina gw'oyagala okwataakinga tuveeko omuntu yenna ali wano ku media tolina kumwataakinga omanyirwa ffe tubagaggawaza basajjamu abasumba tewaliwo omuntu ayinza kukusabira mukisa ng'okufukamira ku mavivi go ku ssaawa 9 ogw'ekiro budde nga bukya n'okusiiba ne weesabira omukisa w'otudde omusumba akusabira omukisa bw'akutigaatiga amabeere paka fakati fe abayonsa ogenda okulanga amata gatandise okukuvaamu nga n'atandika kukutiisatiisa nga bw'agenda okukolimira tewaliwo kikolimo nga Katonda yayogedde mugaggawadde mufunye ssente lwakubanga ffe be mujerega ne mujevuna ate toddangamu omusumba yenna ali okuyimirira n'ogamba nti ovuma omuntu gw'olifa tewenkanye bannaye obadde bubi wano jjojjuuzi zibadde ssente zaffe ffe tetuvuma tuwa discipline and by the way lwakuba abantu osinga temutegeera baana banno we just discipline you ne tukuteeka wooja kiringa bwolaba amalaalo bwe gaba siga seminti teganyirira naye bw'ogateekako seminti ne gatera kati naffe kye tukola tukutereeza tukujjukize nti Mukama yakutuma kugamba abantu bigambo birungi Mukama yakutuma kulabirira ndiga kuzikumaakuma so si kutwawulayawula politics tatwawudde naye abasumba ate mwe mukozesa kyamaanyi okutwawula buli we mugenda okwogera mwogera ku Bobby abasumba mu protectinga properties zammwe not we as Ugandans mutuleke mutuveeko mutwesonyiwe ffe tubaleetera obusente tunatubaleeteddewo mu budde obutiniti naye tetukyabawa ssente nnyingi nga Bobby Wine tetunnamala kumaliriza kikyalina Bobby Wine yagaggayolira ku myaka 21 Bobby Wine okuva nga alina emyaka 8 yalina ebirooto bingi ate era byazaatuukiriza Bobby Wine talina muntu gwe yali akubidde essimu nti amusolooleze ssente naye mmwe kuvadde wano mutugamba okuteeka ssente mu kabbo which you have done tukikoze nga bwe mukyagala naye ebintu ebimu mubireke gwe byolabanga bikususseeko bireke mugende mu state house muno ne ssente okitegeera nsigambye basumba bonna mbasaamu ekitiibwa abasumba abafa ku bibakwatako mwe ne mutukuŋŋaanyamu ssente mu bulungi naye abafa mbita bakwata sente kati zigenda wa Bobby Wine tusobole okumaliriza era bangambye n'okuŋŋamba nti ekituli kya toyi kye kyetaaga bulletproof era baganda bange sente ezo zirina okuŋŋaanyibwa mu kaseera katono nnyo kyo nakyo kisobole okuggwa naye bino ebyokuddawo mutandika okutiisatiisa musimanyi ojja kunkolimira nammwe bennyini abamu abasumba muli bikolimo abamu abasumba muli bazinyi ba bimansulo mu ggulu tolinawo oyinza kutuula mu ggulu so leka kujajinga muntu kutunuulya muntu n'omujajinga n'ogamba mbono simanya jagenda mugeyeno nagenda mugwe gwani gosamukaki it's only God who knows you more and better chovola banganze nakobo okugenda mu machaji akasente kange wempulira nga kinkakatako nga ngenda mu babies home mpa abaana akasente mitwalo jange etawo nengamba list balazi bakulyamu obuugi bw'okumacha bwe bagenda okukola omanyirwa tuwa abantu abatasiima abasumba temukyasiima tuteeka musene tuziteekamu tuba twakamaleeza akabba akagamba mbu zino za kiweebwayo nga buleeteze kimu eky'ekkumi nga maleze ekimu eky'ekkumi bw'omusumba ennyumba yagala kugwa ne mutugamba temwetaageza omusolo ne muteekawo akabbo buno obubbo bwonna bwaki naffe katika tutandika okubwaki buno obubbo mukwate akabbo kamu kabeere obubbo bubiri ak'ekiweebwayo n'ak'ekimu eky'ekkumi kimala naye n'ogamba nti simanyi oyagala kuzimba ennyuma wa gundi simanyi oyagala kukola simanyi oyagala kukola simanyi oyagala mugezeza kukola kino mwagala sente ez'okukola kino muzijja mu bantu ate be muli mu kujerega tebasobola kwenkana nammwe naye mulimu amagezi we muba mutudde okutandika okukola videos nga mwagala otuvuma abantu be muvuma be mugamba nti basobola kwenkana nammwe be musaba ate ssente tolabanga muli bakalu kyova olabanga mbagambye nti abamu kumwe muli bazinyi ba bimansulo mu ggulu embeera emu mugireke bwe kyolabanga tonyumiddwa pasita tekijja kuyamba kwogera mu bantu ate toyagala bakugambe bituufu ng'ovaawo ng'obireka ng'otuula ng'owummulako okuwummula bannange basumba baffe si kubi mwe mweremeza ne ku bizinesi eya Monday to Sunday namwe mugende mwokye kasooli
bera ko ku Sunday ku Monday Tuesday Wednesday gendo oyo chegendo okube ku matafali musumba Yesu talina we yabagambira anti Monday paka Sunday mubere muyeka unaye mwe mugifudde business mufudde church business mugende namwe mukole kubira nawe bera kewa kamusumbo yoze kusowani olabo obono owunye nene motoka eze beize muvugane muteka ku mitimbagano ze muno na direct yewe ezo sente za abanasi atebe muri mukugamba tebasobola kubenkana tewali omuntu gosobola kudetermine ngo butakwenkana okujja ko nga ugenda kumuwa butwa naye omuntu yenna akyali obulamu God can make a way ate kumwe basumba muyimirize mu kifaananyi kya Katonda kati naffe twatandise okyeyimiriramu kale ekifaananyi kya Katonda naffe twakituuzizaamu Bobby leka ayimirire mu kifaananyi kya Katonda ku lwaffe kubanga mutusobedde ebintu ebitakakwatako gwe weegadange na mukyala wo bamwegadanga oba mwegulira biki ebya miliyoni 10 mwe mukole ebyo ffe tetubalinaako buzibu kubanga era endiga ensiru mugende ku street abantu baliwo abeetaaga obuyambi nzereka mbagamba amazima nakwatako sente 15,000 nali mpita ku street nze mumanyi nti abamwoyo kubanga manyi